Ono lawyer omutendeke atamala googera bigambo nga tamaze kubirowoozaako n'okubisengejja. Ono lawyer omutendeke alina obumanyirivu mu kulambika ensonga mu bulambulukufu bwazo era nga temuliimu bulimba kubanga yateekebwateekebwa obwakabaka bwa Buganda. Ono lawyer omutendeke alina experience mu by'amateeka ate era musajja muyivu kubanga alina n'ettendekero ddamba asirise teyejjusa. Okakasa bana NUP nti nkyali memba mujjuvu, sinaba kuloota yadde okulowooza okuva mu kibiina kye natandika mu bwagazi ne mu kwewaayo ne mu kwefiisa. Singa nali njagala byangu nandibadde ngenda nabiriwo, naye okutandika NUP ne bannange kwali obumalirivu na bwagazi bwakolagana n'abalala okukyusa Uganda. N'olwekyo tewali muntu yenna ajja kungoba mu NUP, tewali agenda kunsindiikiriza. Nabadde bagezaako okunsindiikiriza nti ŋŋende, njala bagamba nti wendi era ŋŋenda kwetaba mu bbanga eriddako mu mulimu omunene ogw'okukyusa enkola y'ekibiina. Ekibiina kibeere nga tekitambula nga ebyo byetwagala okujja mu buyinza. Ndi deputy president w'ekibiina. Ekibiina weekiri nakiteekako amaanyi gange, obudde bwange. N'olwekyo omuntu yenna alowooza nti bw'ono ntyobola nga nva mu kibiina mwendi. Singa nange nazaala omwana alina obwongongo obwa Edi Muzaaya, onobwagataliko suno nange nandyesumyeko. Mbadde neebase era otulo tunnuma n'empawamuka mbadde ng'aloota. Asirise teyejjusa ate ekigambo ekifubutuka mu kamwa tosobola kukizzaayo ne bw'obeera profesa oba lawyer omutendeke nga mwami Mathias Mpuuga. Wagamba ng'oli ku CBS ekibiina kya NUP kifugibwa abafamire era kikulemberwa bafamire era kibiina kyabafamire era n'owe ebyokulabirako baani abatuula ku pano waggulu. Kkiriza oba gaana, gwe kennyini ate n'ojja n'otugamba nti oli omu ku abo abaatandika ekibiina kya NUP era oli mutandisi ow'ekibiina kya NUP. Kaakati wembuuliza, mwami Mathias naawe oli wa famire eya Bobi Wine? Kubanga watugamba ekibiina kya famire era kikulemberwa ba famire, oli wa famire eya Kyagulanyi. Wali ku CBS n'ogamba nti ekibiina ekyo mulimu abavumi, kirimu abavumi. Igwe ng'omusajja omuteeketeeke tosobola kukulembera era tosobola kubeera n'abantu abavumi kubanga tebalina mpisa. Kaakati ate n'ojja n'otugamba nti oli era okyali era ojja kusigala ng'oli mmemba mu kibiina kya NUP. Kati nze wembuuliza nti ate onoobeera otya omukulembeze mu kibiina omuli abantu abavumi abatalina mpisa era abatawa bantu bitiibwa, ng'ate ggwe olina empisa, oli muyivu owa abantu ebitiibwa, oli looya? N'ojja
ne mugamba nti ekibiina ekyo ekya NUP ye gwe eyakitandika era toli ready okuva mu kintu oba mu kibiina kye watandika kubanga wakitandika n'omulamwa ne weerabira nti nga ennaku z'omwezi 20 omwaka 12 mu omwaka 12 gwe kennyini ne banno mwava mu DP ne mugenda ne mujoyininga NUP era ne bakola omukolo ogubaaniriza Mr. Lawyer baakola omukolo okukwaniriza mu kintu kye watandika gwe ne banno oli looya omutendeke era ebigambo by'oyogera omala kubifumiitiriza era omala birowoozaako nga looya omutendeke kiki era mukolo ki era baali babaaniriza okuvaawa mu mwaka 2020 era baali babaaniriza kujoyininga kibiina ki oba gwali mukolo ki ogwaliyo ng'ennaku z'omwezi ezo 2020 ate ng'ekibiina gwe wakitandika nze nno Edimizaya bannaye mu nsonyi otulo tunnuma mbadde neebase kati nabadde neebase nga mpuliriza press conference ya omuyivu looya omutendeke otulo ne tuntwala ne ngenza okuwaba mu kayira nze okusekiro ziri ssaawa nga 7 kati ndowooza ez'ekiro wenkoledde vidiyo naye ngenza okulaba nga sirina bugumiikiriza okulinda obudde buke kubanga looya wafona omuteeketeeke ayogera ebigambo ng'amaze obifumiitiriza n'okubirowoozaako kubanga muteeketeeke atasobola kubeera mu kibiina ekijjuddemu abavumi era eyavaayo n'akakasa ensi nti ekibiina ekyo kya famire eyakyagulanyi naye ng'ate ye si memba wa famire naye ng'ate mukulembeze avuddeyo n'atukakasa nga bw'atajja kuva mu kibiina kye yatandika kati mwami looya omutendeke taata tugambe nti ye gwe watandika ekibiina ky'abavumi abavuma Kabaka abatawa bantu bitiibwa ye gwe akulembera ekibiina ky'abavumi abatayina mpisa abataasoma abata abantu bitiibwa ng'ate gwe baakuteekateeka ye kambuuze mwami Matthias looya omutendeke lwaki omuntu atalina mpisa tomuleka lwaki toleka abantu bali emigunju gigende naawe omusajja omuteeketeeke ayina integrity ayogera ku kigambo ng'okirowoozezzaako lwaki totandikawo ekibiina ky'abayivu banno lwaki weesiba ku kyabali abatalina mpisa ekibiina ekifugibwa famire omuli abataasoma kyokka ate toyagala kukirekawo kyokka ate nga gwe wakitandika ate ne bamala ne bakwaniriza okubeegattako nze mbadde mbuuza ekibiina kino ekya National Unity Platform wakitandikira mu kirooto wakitandikira mu fantasy oba wakitandika mu bitabo bino bye tusoma history oba kituufu nga gwe eyagenda n'otandika okuŋŋaanya omu ku omu n'obakumaakuma n'obaleetera idea mutandikewo
ekisinde People Power mumalirize mukiwandiise. Mwami Mathias Mpuuga, lawyer omutendeke, era experienced politician, era lawyer omuteeketeeke, munnabyabufuzi omuteeketeeke. Nze mbadde mbuuza makabuuzo nga nze omugwagwa nti Mr. Mathias Mpuuga, owulira otya muli nga otudde mu kyemba nga ggwe looya oba ng'oli mu kkooti olina gw'owolereza najja n'ebigambo bino? Ekibiina ekyo kirimu abavumi, era sisobola kubeera mu kibiina kirimu bavumi, abavuma abakungu ab'emmengo. Omuntu y'omu oyo n'agamba nedda sijja kuva mu kibiina ekyo kubanga nze nnakitandika. Omuntu oyo mubalamu ki? Era bw'obeera ng'owolereza omuntu najja n'agamba nti nedda akuleetedde omusango nga looya, ekyo ekibiina nze nnakitandika. Naye ate enkeera najja n'agamba oba ne bagamba ne baleeta evidence oba ne bakola omukolo nti twaniriza mukulu Eddie Mezaya okutwegattako. Owulira muli nga ggwe looya omutendeke, omuntu oyo omusango oyinza okusigala mu maaso ng'omuwolereza oba ogubuukamu okusinziira ku experience gy'olina n'obuyivu bw'olina, Mr. Lawyer, Mr. Mathias Mpuuga. Nze nno mbadde ndowooza waliwo enjawulo wakati wa life ey'omu woofiisi ne life ey'oku street. Era abantu bangi bava mu matendekero, bava mu zikalina, bava mu biyumba ebyo ebiriko ebigoloofa ebyo ebikomera, okujja mu nsi okubagabana nga bafala. Tanokolowoozo kange babeera bafala abasinga obungi. Era y'ensonga lwaki abaana abava mu bikomera, abaana b'abaloodi nnyaabo, abasomedde masomero agategeerekeka, bwe bajja basanga ababanda ku street abaatundanga enseenene, era bano abaakubanga bulooka, abaanywanga enjaga, obulamu bwabwe nga bulala nnyo. Era bw'otabeera mugezi nnyo, omwana gw'okuliza mu kikomera bw'avaayo okugenda mu nsi emugabane, omwana oyo ayinza okugwa eddalu. Munnange bw'ogenda e Luzira oba makomera ag'enjawulo osangayo abaana b'abantu abaakulira mu bikomera n'ogamba yii. Munnange osangayo abaana b'abantu aboogerwako abasomera amasomero gali agalagiro n'ogamba yii. Ate era munnange bw'ogenda mu zirihaabu abasinza okugwa eddalu okukozesakozesa ebiragalalagala ebyo okuvaako be baana b'abayivu n'ogamba yii. Kyokka ng'ate be bayita abayaga ba Bobi Wine ne banne, ate bo balambika ensonga. Bobi Wine mwagamba era mu abayivu ekibiina ekyo NUP erimu basiyazi. Lwaki toyagala kuva mu kibiina omuli abasiyazi? Lwaki oyagala kuva mu kibiina omuli abagwagwa? Lwaki oyagala kuva mu kibiina omuli abasiru? Awo nno omanya nti waliwo ekikusike. Eddie Mezaya, Mwami Mathias Mpuuga, nkusamu ekitiibwa era njagala nnyo obeerera oya wange, era kankunganya akasente nzije mu kyembaazi zo, njagala obeerera oya wange. Bane munsonyiwa otulo tunnuma. Temwerabira, nze ndi wa NRA. Alisi na Kakande, wewale kuyonsa. Eddie Mezaya, somesa, somesa, somesa.